Mwasuze mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Gwe tannaba gyegattako osobola okunyigako kolaba akalwedi n'osobola ogyegattako. Kati olunaku olwaleero njagadde tutunuulire ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala, engeri gye lifaananamu, we baliyita. Kati olunaku olwaleero njagadde tutunuulire kye bayita akawuukiwuuki oba akawuukiwuuki. Kisinziira ngeri gy'okaatulamu, naye nga kayitibwa akawuukiwuuki. Akawuukiwuuki ako ka mirundi ebiri, era bwonna mbuleese bwa mirundi ebiri. Waliwo akawuukiwuuki akalina amaggwa n'akatalina maggwa. Kati ako k'olaba kalina amaggwa, ako kendi mu kkulaga, naye oyinza okulowooza tekalina maggwa ku lw'ensonga bufaanagana. Akawuukiwuuki ako k'olaba kugambibwa mirundi ebiri, waliwo akalina amaggwa n'akatalina maggwa. Kati ako kendi mu kkulaga kalina amaggwa, kalina amaggwa ako kenkulaga. Njagala kkulaga nti bufaanagana kuba bubasumbuwa nnyo, bubasumbuwa nnyo nnyo nnyo. Obuwuukiwuuki bufaanagana. Okitegeera kye njagadde okkulaga? Nkulaze akalina amaggwa, kati nkulaga katalina maggwa. Keeko nga kakyali wali mu ttale, nga kali mu nsiko, nga sinaba kubuggyayo kubuleeta waka kusobola kubalaga. Ako tekalina maggwa, nsoose ne nkulaga akalina amaggwa olw'ensonga buno bwo bwamera wamu. Ebiseera ebisinga akawuukiwuuki, akawuukiwuuki naako kalina erinnya eryokubiri, kayitibwa omusekeransiko oba akasekera. Okitegeera? Kalina amannya abiri. Nkugambye bwa mirundi ebiri. Waliwo obulina amaggwa nga bw'olaba ako kako kalina eriggwa, ndowooza eriggwa oliraba. Weetegereze bulungi nnyo eriggwa oliraba, oliraba ndowooza eriggwa lifumitira ddala. Ke bayita akawuukiwuuki oba omusekeransiko. Okitegeera? Ako ke bayita akawuukiwuuki akalina amaggwa, keeko. Okitegeera bulungi nnyo. Njagadde mbubalage, mbalage nti bufaanagana kuba bangi bubasumbuye nnyo nnyo. Mundaga nnyo, mundaze nnyo ku WhatsApp ebifaananyi by'akawuukiwuuki, naye nga birala nga si bye bino. Njagadde nkulage nti bufaanaganira ddala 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 nno. Ekibwawula maggwa, kye njagala mumanye. Kati ako ke mulaba kalina amaggwa, kaako okalaba, naye n'akatalina maggwa kafaananira ddala ng'ako k'olaba. Kye njagala okubuulira, ebimuli bifaanagana bulungi nnyo. Ebimuli, ebimuli byetegereze bulungi nnyo, bifaanaganira ddala ddala, akalina amaggwa n'akatalina maggwa. Kugambye buyitibwa oba kayitibwa akawuukiwuuki. Kalina erinnya eddala ekkusike ne kayitibwa omusekeransiko oba musekera oba akasekera. Keko ke bayita akasekera oba omusekera. Okitegeera? Saagala bikusumbuwe, saagala bikusumbuwe bikubuzeebuze. Ebimuli obiraba, ebimuli bifaanagana. Akalina amaggwa ebimuli bifaanagana ne kano akatalina maggwa. Kye njagala omanye, ndowooza ensonga eyo kitegedde bulungi. Kati njagala nkubuulireko, wadde nakubuulira wali vidiyo eyasookayo engeri gy'okakozesamu okwejjanjaba, kati kansooke nkubuulireko ku ndwadde. Kano akalina amaggwa ku koolaba akawuukiwuuki oba akasekera, akalina amaggwa ago kayamba nnyo mu kumu abantu abalina ekifuba, abaana abalina ekifuba, n'okafumba n'aba ng'anywako. Ekirala osobola okukatokosa bulungi nnyo n'ogattamu ebintu ebirala n'okeeyoteza, naddala ng'obadde ozibikira. Ako akalina amaggwa kakola nnyo ku nsonga eyo ey'okweyoteza. Kalungi nnyo. Oddira ako akawuukiwuuki ak'amaggwa oba akasekera n'ogattamu olumbugu, ekifumufumu, omala obifumba bulungi obiyiwa mu bbaafu. Kati n'okutamya omutwe mu bbaafu, omutwe n'ogubikkako bulanketi oba essuuka eŋŋumu, ne waba nga tewali omukko gwe we guyita, ne guba nga kugenda mu maaso mu mutwe mu feesi. Okitegeera? Kiba kigenda kukuyamba okusumulukuka wenna wenna mu kiwanga wenna, kiba kikuyamba bulungi. Era kirungi n'okikola n'oba tolina ssenyiga, osobola okweyoteza. N'oba tolina ssenyiga, toli mulwadde, Kikuyambako osumuluka bulungi nnyo mu kiwanga ng'obadde okoze ensonga eyo ey'okweyoteza. Kalungi nnyo ku nsonga eyo ey'okweyoteza kakalina amaggwa. Kati kali akatalina maggwa nababuulirako bye kajjanjaba okusinga. Ako akatalina maggwa kalungi nnyo ku nsonga y'okufuna emikisa, okukanaaba n'ofuna emikisa. Kwegamba kalungi nnyo ku nsonga eyo ey'okufuna emikisa, kakugulira ekkubo, okitegeera. Kwegamba kalungi ku nsonga eyo, osobola okukanaaba kokka kokka, osobola okukanaabako nga kokka kokka ku nsonga eyo ey'emikisa. Osobola okugattamu ebintu ebirala by'oba ofunye, okugeza akambula, omuwanula, bingi, miti mingi gy'osobola okugattamu okukola eddagala eryo ly'oyagala, oyagala likolera ekyo ky'oyagala. Akatalina maggwa ka mugaso nnyo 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 nno, naye ng'ebiseera ebisinga kalungi ku nsonga eyo ey'emikisa, okuggulirawo amakubo, obuliddwa musajja, obuliddwa omukazi, kakuyamba nnyo okuggyako ebintu ebyo ebipali, ne kakuwa emikisa emirungi. Ako ke bayita omusekera, bakayita omusekera. Ensonga eyo nti kalungi nnyo ku nsonga eyo. Ekintu ekirala, osobola okufuna akati ng'ako n'omenyako n'otandika okukasennyesa mu kamwa ku mannyo, n'okasennyesa ku mannyo, okasennyesa oyogera, oyogera oyogera. Osobola okugamba, okugeza osobola okugamba nti kano bakayita kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera. Kano bakayita kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera, boosi wange ansekere, mukama wange ansekere, omwami wange ansekere. Nga bw'osennya mpola mpola era n'oba okanaaba olina obyogera. Akawukiwuki ako nno ka mugaso nnyo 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 nnyo. Kagattibwa mu byogero by'abaana ebyabalongo, ne bano abatali balongo bakateekamu bulungi nnyo. Kateekebwa mu ddagala ery'abaana abo abalongo, tekasobola kubulamu akakasekera. N'ekirala era kateekebwa, oba ŋŋambe omuti gwako bagukozesa nnyo naddala abo abakola emikolo egy'obuwangwa. Mulina kye bayita ekiggwa, akawukiwuki kateekebwayo nnyo, tekasobola kubulayo. Omuti gwako gulina okubeerayo naddala mu ssabo, omuti gulina okubeeramu omuti gwako, kuba ko bakayita kasekera, kasekera nsiko, kasekera oba omusekera. Ky'oba olaba nti guba gulina okukozesebwa mu bintu ebisinga byonna ebikwatagana n'ebyo ebyobuwangwa, kukola ki, kusamira, ku kuzimba ssabo, biki ebyo, kaba kalina okuteekebwamu omuti gwako. Ako baguyita omusekera oba akasekera. Bwe kityo bwe kiri, bwe katyo bwe kafaanana. Nkugambye bwa mirundi ebiri, waliwo akalina amaggwa n'akatalina maggwa. Akatalina maggwa ka mugaso nnyo nnyo okusinga kano akalina amaggwa. Era tunuulira nnyo ako akatalina maggwa, olina okufuba okulaba nga okanoonya okafune. Nkugambye n'oba ofunye kati just akati ako osobola okukasennyesa mu budde bwo obw'eddembe, kaba kajja kukuyamba. Oba osobola okukanaabako nga kokka n'okanaaba, kajja kukuyamba bulungi nnyo nnyo nnyo. Tubadde ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala, engeri gye lifaananamu, okulyawula ku ddala, olyawula otya, okitegeera. Yeyo ensonga yaffe ey'okumanya eddagala nga bwe lifaanana. N'olwaleero tutunuulidde ke bayita akawukiwuki oba akawukiwuki oba omusekera oba akasekera. Mbagambye nti bwa mirundi ebiri, bufaanagana, tebwawukana. Ekibwawula kiri kimu, kuba n'amaggwa kyekibwawula. Akamu kalina amaggwa, akalala tekalina. Kagala nnyo ewantu ng'ojja kalengera nga kamulisizza ebimuli, ebimuli byako nga w'obirabye birabika bulungi nnyo nga kamaze okumulisa. Nkugambye nti bwonna bumulisa kyekimu, bufaanagana. Era ebiseera ebisinga w'olaba ng'olabye akatalina maggwa, kimanye nti era awo nnyini wekeetoolodde mu owantu awo wekeetoolodde akalina amaggwa weekali. Oyinza obutakalaba naye nga kabeerawo. Ebiseera ebisinga osobola okulaba kano akatalina maggwa, kuba ke kasinga okulabika naddala ng'obadde okanoonyezza. Mu kyererezi oba tugambe kale mu nsiko, ng'obadde okanoonyeza mu nsiko, kano akatalina maggwa kangi kangi. Kyolina okumanya, enkugambye nti woolaba nga ofunye, ng'olaba nti weekali kayitirivu nnyo akatalina maggwa oba akalina amaggwa ng'olaba kayitirivu, gwe kimanye nti awo wennyini nnyini wekeetoolodde n'akalina amaggwa weekali oba n'akatalina maggwa weekali. Jasiga olina kkawa budde ng'okakebera, okanoonya mpola mpola, era ojja kumala okagweko. Butera okweriraana ebiseera ebisinga, naye bwewaamuko ka gap, tebujja kubeera nti wano nti wano waliwo akalina amaggwa, nti wano akatalina maggwa weekali. Aa, bwewa gap ku, just kiwe time. Obuzibu obubaawo, kaba mu ttale, kati obeera otyayo, onoga, opapa, opapirira, toyagala bakulabe, otya okunoga eddagala. Kati kiba kyangu nnyo okukaleka n'otakalaba. Kiwe time, topapa, kanoonye mpola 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 mpola. Tunula, weetegereze wa we kali, olabe ntudwamu olabyewo nti okabuliddwa. Naye ebiseera ebisinga butera okubeera ewamu, just bwewaamu ka gap. Aha, kamu keekweka, akandi kaba nga kalabikira ddala bulungi nnyo. Kati engeri gy'oba nti olaba nnyo kano akamu, ate akala keekwekamu ako, kati gwe n'otabifaako. Naye woonaaba obyetegereza, ojja kulaba ng'okiraba. Ee, bwe kityo bwe kiri. Akawuukiwuuki oba omusekera bwe bityo bifaanana nga w'obirabye. Byetegereze bulungi nnyo, kugambye tebyawukana. Ebimuli, otunuulira nnyo ebimuli, kikulu nnyo, kuba abasinga mulina ebintu bye mundaga ate nga si bye. Batunuulira ebimuli oba ensigo zaabwo. Ebimuli n'ensigo zaabwo, ensigo zisooka kubeera za green, bwe zimala zengera ne zikyuka colour. Kyolina okumanya, tunuulira ebimuli, ebimuli bifaanagana. Kyekyo, bwe kityo bwe kiri. Tutunuulidde olwaliro akawuukiwuuki oba omusekera ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala nga bwe lifaanana. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba, mugyegatteko, nyiga ka red ako osobole ogyegattako, bingi ogenda kufuna. Mwebale nnyo, mubeere bulungi, mweraba.